Naye babalimanga eri n'aliisa abaana bonna nga tutambudde eggwanga lino nga twagala okuzzaawo theatre ku ntikko, kubanga for a very long time theatre yebadde ku ntikko mu Republic of Uganda, nga tusazeewo okukolera under Theatrical Association Uganda. Kyekyokka kyengenda okwogerako nga tukoze omuzannyo. Twatambula, nali ŋŋaanye kubanga twasaba appointment ne batatuddamu. Kato Lubwama najjeeko ewange ekiro ssaawa 4, n'akonkona. Ne mugamba, "Kiki?" N'aŋŋamba, "Tugende tunoonye bekikwatako." Ne mugamba, "Nze ndi presidential candidate, sitambula nga tebampadde appointment." N'aŋŋamba, "Maybe tomanyi kyoli, tolina wenza tuuka." Ne bagamba ali munda nti Senkubuga zze ng'ali ne Kato Lubwama ne Philip Luswata, ne batatugulira. Ne mugamba, "Ayishiwa?" N'agamba, "Ddala." Ne tugenda. Gye twagenda, olwatuuka bekapa ne batugamba, "Mufuuse bagenyi ba gavumenti." Fe full week nga tuteesa ku nsonga za theatre. Naye ngo twakyalira General Salim Saleh, n'agamba, "Make yourselves relevant." Ne mugamba, "Kyogamba tetuli relevant?" N'agamba, "Nedda, make yourselves more relevant, mukole ekintu ekikyusa eggwanga lyonna." Ne tuyiiya omuzannyo guyitibwa Cease Fire. Banange, cease fire nga kigambo kirungi. Twena tugidde obusungu olwakyakiyaganye okusaba cease fire. Mukikomyawo, mukikomyawo. Bwe mugamba lwaki mwasaze omusango ate nammwe nga musala cease fire? Tugenda kuzannya ebintu ebitukwatako. Naddala fire yennyini, abantu abeekuba amasasi tujja boogerako, naye neffe tubeera eyo. Waliwo ayogedde wano n'agamba buli asituka ne bamutema. Eyo na cease fire, twevuma, twejengulula, twemalamu ekitiibwa tekigwanidde. Njagala mpite bangi nnyo abazanya cease fire bandibadde bajjano ne bambugiriza nga tugenda okuteekayo ekimuli. Tubagamba omuzannyo gwa Kato Lubwama gwe twatandika ne Philip Luswata nga tuli away from Kampala gukyagenda mu maaso. Tugenda batuukirira, mugule etteebeezo. Purpose yagwo, omukyala owa DP, DP oye! Nange ndi wa DP. DP oye! Omukyala owa DP agambye tusobola okukola ssente. Omuzannyo guno gwakuzuukusa theatre, tugutambuze Uganda yonna, tulabe nga abantu bazuukuka, batandika okuddamu theatre. Ebirala byonna tujja byekolera, naye tetujja kuva ku ssente za gavumenti, kubanga naffe tuwa omusolo nga bwezimba obutale across the country. We need entertainment. Tubadde tutambula ne Kato Lubwama, n'agamba buli wetutuuka, poliisi eri luddawa? Nga weeri. Eddwaliro liri luddawa? Nga weeri. Theatre eruwa? Aa, wano tewali theatre. Nibuba abantu bagenda kusibwa, abantu babeera bagenda kusoma, abantu beetaaga to be entertained. Ate theatre ye yardstick ya society, theatre ye mirror. Theatre bwesirika, abantu nga bagenda bejeeguula ebbanga liri lyonna nga kata afudde. Mbadde mpulira ab'amagezi, abagezigezi n'ab'olugezigezi nga bonna boogera. Tubagamba ekigambo kimu kyokka: tugende mu mutima gwa Kato Lubwama. Tunula butunuza bitwetoolodde wano, olabe nga NUP ziri, ziri umbrella za NUP, okutimba kwa DP, aba movement batuuse ne babakubira mu ngalo. That is Kato Lubwama ono gwe tuzze okuziika. Abadde takyali wa DP, takyali wa NUP, nga Munnayuganda ayagala ba artist bonna bakolere wamu, tukole ekintu ekitwala mu maaso. Tulayira Paul Kato Lubwama, tulayira nti weebale, kubanga bwe twali tutandika ebintu bino, tuvuga emmotoka, yajja n'omwana oyo Conrad, neŋŋamba nga tugenda mu meeting n'abanene, sipiika abayise, ng'ajja ne Conrad. Emirundi mingi nga ntimba, neŋŋamba ne Conrad gwe twala banene bano, oba mugambe ateme kuyingira, ng'omutima guŋŋamba waliwo ensonga, yingira ne Conrad. Conrad abanene bonna bamumanyi by name. Kati Kato Lubwama emirandira gye amaze okugisiga. Tukugamba tugenda kuwa amagezi mangi nnyo, kubanga tugenda, we are the creatives. Nkuwa amagezi ga bwerere, byonna biwulirize, but at that age oyinza okwesalirawo n'okola n'ogenda mu maaso. Fe twatandika okuwandika nga tuli myaka egyo. Senga nali nkoze Luganda, nali ngenda kubuuzibwa akatabo kange Omunaala mu siniya ey'omukaaga, kubanga bakateekawo nga nkyali student, naye ate nga sikoze Luganda. You start early n'ogenda mu maaso, kisoboka. Webale mumagamaga, simulaba watambuddemu. Conrad, tukugamba tujja kubeera naawe. Ate wandiika daddy abadde contracts nyingi zigende mu maaso. Ezo eziri ku Star, eziri ku Star Times, eziri ku Go TV, eziri ku DSTV sizimanyi. Manyeemu yokka eri sponsored by Uganda Development Fund. Tujja gifiirako era family eri part of it without fear or favor. Mukama abampeera omukisa. Tubadde tusaba Tuseeko ebimuli. Tubadde tusaba ono yaba atukulembera mu kayimba. Sanyu Uganda tuyimba tetugenda kukunda nate tuligenda yo nape mubulamu obutagwawo. Kulaba Evans owekitiibwa Katende tuwaddeyo amabugo ga 1,000,000. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ekya muganda waffe. Weebale nnyo, weebalira. Ne Ebonies eteekeko ekimuli lumu. Njagala okwaniriza Lord Mayor